so much more. Mbele ili yetia. Mbele ili kilia. Mulikora chiwano. Tulikunte katika yoku shootinga. Muka chitange. Mukazi kwa wakwa. Itakali enkayana. Itakali enkayana. Itadi muziki. Stream live. Yidino kwa tijifana nchi. Wano muliwa. Wano tuliku kotele Masaka City. Yanga tuliku. Yana wakwa wakwa mnitia. So wanga zimbazini kitemu mnishi. Okay. Ya, ke chiriwo. Wetuli. Ndi nani? Olina banike. Banike. Enteka teke eliete wanu. Tuli wanu, tuli mu Masaka City. Ine mpeo ngabu uzi hapa ne weza ngabu yera vika. Asimo, tumosifia na yo, olewe adalanga mkanyo. So. So, tuli mu preparation ya kulaba ngata ndiko shootinga video. Yorimbala ngonpea litiwa etakali enkayana. Abato lumairu gawe uti. Osigula muka Musajja yo. Tewewana. Yomunda ngintana. Wera nga guze takeriri kenkayana. Ikulevu kanyabo ya kugwa ntumbwe. Sebe tulimu wanona abana Masaka. Baza tone ya chikutemu. Bajita Stream Live Avenue. I company ye. Itandi ya kukola video. Akolo obulango. Arenga mukozi wa manyi kuchabasa. So. Mulezi wange nze namukwata ne mujje buddu ne mutwala Kampala ali ku CBS in return kadate ansasula munga ata nkolera video yesu yoku ndigenda kwa ya kabinyo eranga nero kye tujja jite kama Masaka City wano
kwa ukana kuziba buli jo African Freedom City waba abakola lugogo bichi ne katundi kuno enegenda kubera Masaka nga tutsi mabana tuba Masaka kati ya Fuka City deserving okubanga nayo efuna shows ezili main eza launch nga ezo kabisele bisinga twale tuleta extras nga tumaze Kampala teno leta Saturday Sunday no kati Masaka ezo wagenda kubera main being nti atera jenzali wayi waka kasoso wazeyo kintu kitandika butandisi kan kitandikire Masaka oja kulaba nga shows ezisinga launch zitandikira Masaka akayimba kana muka etaka lyenkayana akayimba kukava kuki true story or just of course wafunye vibe of course sagala kubusa buli muntu wabakitegeredde nechikuru ndo mara okufulumya oluyimba lubamu amakuru manji nakimanya bakanda kukola oluyimba luyitibwa muka kitaffe buli omu naalumanya bubwe laba luli politico alaba ngaolwali domestic violence nti bali butabanguko mumaka nti oba mama itayagala baana so omuntu omuwa omukisa naalutegeera nga bwalutegedde kibi nnyo oyinza omubuusa ate naalukyawa naye waalutegedde waalwagalidde wabalutwalira naye nga ekikulu mu byonna nti muka omusajja ebyo tebiggwa buli lw'omusigula obeera ng'aguza ettaka lyenkaana kati mu Uganda ne mu nsi yonna ebisinza okuleeta obutabanguko ttaka ettaka lyafuuka ettaka kati ettaka ligeze ku muka omusajja ng'omututte ba muka omusajja ye omusajja nga kutte talinda kkooti yabeera omulamu yabeera poliisi yabeera gundi state yakola fayiro yagisankishoninga yafuuka omulamuzi yakusalira omusango oba ogenda mu kkomera oba ofiira wakutemako obulago ye muka omusajja ye bba w'omukazi yafuuka omulamuzi so mwegendeeze nnyo namukwana baka abasajja abo knowingire oba knowingire bw'obanga oyagala kukuwa nsonga nti namukwana annowingire nga simanyi so oyina okukola due diligence nga tonaba mukwana n'obuuza nti nokola inquiry ono ali ati ali ati ali atya kijja kuyambako ku butabanguko naye ngeri yo n'abasajja abajozi ye agamba nti nze namutwala n'okwewaana ne yeewaana so kye nagambye nti osekooti emitawaana nga gikulumba kadongo kamu atambula ate kati of course atambula bulungi bayomu kadongo kamu sijja gamba generally nti ekisaawe kyamaanyi oba kadongo kamu gundi music gundi eyo nga kategori naye nti nze ng'omuntu omu I'm strong era ndi among the top 10 gold best artists in Uganda, strongest artists in Uganda, strong artists in Uganda. Wakati oluyimba lwembadde nawo luyitibwa lubaala luno era bw'ogenda odulankira tosobola kubanga mu nnyimba 10 ezisinga amaanyi mu Uganda nga terulimu so kitegeeza nze ng'omuntu I'm strong naye ng'ekisaawe kibulamu bannanga okwongeramu amaanyi abamu bakuze nga babe bakadde baffe twali baana batudi mu primary atubawulira basebatta abamu baafa bakafeero kati ate bano abazeewo baganye okukonsentratinga kuku baffe twali tutandika okuyimba nga neebuuza bwebuuza bakafeero nabiyimba ne mbakoowu najja nezoma enjiya yabalenga birizekafeero nga mbabuuzabuuza kati ate bano bo omwana akwayo oluyimba olufuluma olwakadookamu n'agamba nze nsinga n'avuma n'anateeka ne concert so ebyo bye bisinza okumalamu amaanyi kadongo kamu naye nga nze ng'omu kyali ku mulamwa ne bannange enduga gyali atambula bulungi segawa yatuvaamu naye nga singa ne segawa tatagadde kudda mbi